Abayizi batendekero lya Ndejje yunivasity bakoze robot eziwuniikiriza. Robot zino bazanjulidde mu lukungaana olw'ebyekikugu olw'omulundi ogw'okusatu lwa National Conference of Communications nga lwetabiddwamu ne Minisita ya Tekinologiya Engineer John Nasasira n'akulira akakiiko aka Uganda Communications Commission Engineer Godfrey Mutabazi. Abayizi bategeeza nti robot zino zaakuyambako mu biseera ebizibu omuli omuliro, ebikola eby'obumenyi bw'amateeka n'okulwanyisa ebikola eby'ekitojo. Say the operators could be in a control room and they want to see what is where they want it to go. Now, if we had a tunnel here and a human being can't get into the tunnel, then you just get it down, you press the remote, then it gets to the tunnel. Minister Nasasira asinziddwa n'ategeeza tiwadde internet eyambako ku bintu bingi naye waliwo abagikozesa obubi era n'asiima abayizi olw'ebyo bye bayiiyiza. The internet itself is empowering citizens everywhere in the world, changing the way we work and communicate. Ye Mutabazi ategeeza nti tekinologiya ono ow'ekikugu wakuyamba ku nkulaakulana y'eggwanga lyattu naddala mu byenfuna nga tuyita mu busobozi bwa intaneeti. Omumyuka wa ssenkulu wa yunivasite eno Profesa Eliab Lugujjo ategeeza nti ekimu ku bisinza okusomooza enkola za intaneeti mu ggwanga z'enguudo embi nga kino kibalemesa okutambuza ebimu ku byuma ebikozesebwa okukola obulungi emirimu. Babifuna mu bujjuvu, waliwo oluguudo olulungi oluleeta ebyuma bino ebijja abantu basobole. Sharif Sebunya yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV 1.